Okwegatta ge maanyi. Mwase mutya bannaffe abatulaba n'abatugoberera. Waliwo eggulire lye twafunye olunaku olwajjo nga likwata ku kibiina kya NRM ekiri mu buyinza. Ekibiina kya NRM ekiri mu buyinza kyafuuse ekizibu oba kiwa ekyokulabirako ekizibu ekibi ennyo. Omukulembe omuwandiisi waakyo ow'akakiiko k'ebyokulonda atugamba mbu ebifo bibiri byafuuka permanent okubeera nga tebivuganyizibwako mu Seeke, bwetyo bwe yagamba. Naye ate ekibiina kirina constitution yakyo eragira ewa abantu bonna omukisa okwesimba ku buli kifo, era kyandibadde nti Seeke buli ssaawa bamala kutuula ne balyoka basalawo ekifo ki kye bagenda okuvuganyako. Naye twalabye nga muganda waffe Kapiteeni Francis Babu n'omu ku munnamagye nga beegwanyiza ebifo ebyo ebibiri. Babu yeegwanyisa ekifo ky'okwesimba ku bwa pulezidenti oba okubeera chairman wa NRM, ne munne yeegwanyiza ekifo ky'okubeera vice president wa NRM. Naye Odoi abagamba mbu tekisoboka, ekifo Seeke yabigaba dda. Seeke yeegabye ebifo mu NRM oba olw'okuba bo banene tebaagala kugambwako. Bannange, ekibiina ekyo weekiri ng'ebibiina ebirala mu mateeka oba nedda? Nkusaba gwe omuwagizi wa NRM otegeere nti bw'aba bagambye nti mulina democracy munda mu kibiina, democracy asookera ku mutwe. Pulezidenti Museveni bw'abanga akyalina obuwagizi bungi nnyo nnyo mu kibiina, akkirize bamuvuganye. Bw'abanga ali Haji Moses Kigongo, nga bwe waleeta muwala wo n'avuganya e Kawempe North, naawe bw'oba ovaayo ovuganye. Gwe lwaki oyagala muwala we yaba avuganya? Lwaki wagala? Naye Seeke yasazeewo yaba avuganya. Ekituufu bwe mutyo bwe mwayagala okukola, ne mugoba oli omukyala ne muyisaawo muwala wo. Naye mulowooza nti kye mwalwanirira bwe kityo bwe kigamba nti mwe mukwate ebifo bibeere byammwe permanent? Singa olwaleero Alihaji muganda wange Kigongo, kuba gwe oli musajja muganda munnange, era bwe mba njogera naawe njogera ng'omusajja omukulu. Fe wano ffe mu Buganda abantu abakulu babuulirirwako bantu bakulu bannaabwe. Oli musajja mukulu ddala atuuse mu myaka egyewa ekitiibwa. Tunuulira emyaka gy'olina n'ebbanga ly'omaze kyanga ova mu nsiko. Gw'olowooza ekifo ekyo mu Uganda tewali muntu yenna asaanidde kukituulamu okuggyako ggwe wekka? Era bwe muba muzimba kibiina mwagala kikome ku mmwe mwekka? Mumanye nti lino eggwanga lyaffe lyabavubuka. Oli musajja muganda abeera mu Buganda, era akasa nti okkiriza mu Kabaka. Kabaka atugamba nti omulembe gwe gw'abavubuka, fe abasajja abakulu abakadde tulina okugulekera abavubuka. Naye akati gwe ekibiina kyammwe mwagala kisigale nga kyammwe mwekka? Weewaawo ne Babu musajja mukulu, naye ate oli gwe nalabye ayagala ekifo kye akyalimu embavu, musajja akyali muvubuka, musajja mujasinga ggwe. Kakati kiki ekikulobera okumuwa? Kuba mugamba mwe temwagala kuwa bantu ba bulijjo, kuba abantu ba bulijjo tebasobola. Kyova olaba mwagala kuba mutabani wa Museveni kubanga mujasi. Kati noono akusabye ekifo kyo, ssebo, naye mujasi, nkusaba omuwe tulabe ate ku mukolo gwe nga bwe gunaatambula. Enkola y'ekibiina ekimu mwagikoppa ku muliraano e Tanzania gye mwakulira, gye mwava, era bataata bammwe mu byobufuzi. Tanzania okuva lwe yafuna independence batambulira ku kibiina kimu. Naye muganda wange, ate bo tebakola nga mmwe. Ekibiina kiri kimu naye abakulembeze bakyukana. Naye mmwe mutemezaawo ekibiina kimu, mutusibyeko obufuzi obw'omuntu omu. Endowooza y'omuntu omu esobola okukyusa. Gwe tunuulira, tunuulira kye mukoze ku mizigiti. Gwe ali Haji Kigongo, mwe musibyewo obukulembeze obubi mu mizigiti gya Uganda, naddala nemusibako mufuti abantu gwe bakoowa. Buli kimu mwagala mwe mubeere nga bwe mutulowooleza, mututambuliza mu mbeera ya bwannakyemalira. Kadde wange, nkusaba ali Haji Kigongo, nga Mungu tannakujjulula, kuba nkakasa nti anaatera okukujjulula, kyusaamu obeere ng'oddira omusajja oyo omujasi eyasabye, omulekere. Wakiri muwe nga gwe bwobadde oyagala okwesimba wekka, wakiri mulekere ye yesimbewo yekka, aye tulabe ku mukolo gwe nga bwe gunaatambula, ekibiina kigende mu maaso. Nkwebaza bw'onooba ompulirizza. Ne Pulezidenti Museveni naye tumukubira omulanga nga tannaba kuteekawo mutabani we, asooke awe ku Babu, aye tulabe Babu bw'anaatambuza. Kale muweeko buwi bwa chairman oba pulezidenti weesigalize, naye gwe ebifo byombi tosobola kubiddukanya ng'olina emirimu egisukka mu 25,000 gy'okola nga pulezidenti, n'obwe chairman w'ekibiina nawe obukyabukaayanira. Mukadde wange, omululu gususse. Omululu wali ogwira kukosa nga okyali muvubuka, naye kati ofuuse musajja mukulu. Tukusaba n'obuwombeefu, togamba tukulumbye, naye tukusaba busabi oleko Babu naye atambuzeeko, ate tulabe bw'anaatambuza. Nodoi naawe ssebo, ekifo ky'olimu kyakulemye, abantu bakaaba, register zakulemye, buli kimu kikulemye, nawe ekifo kiveemu. Tusaba abaseeke mutambule bulungi ne Kadaga, naye mumuwummuze, muweko kwa Mungi, kuba Mungi yakyayina ensa. Lwaki musibaka ku bantu abakaddiye? Ensi tetambulira ku bakadde. Paapa yekka yabeera omukadde, naye ate abayambi be baba bavubuka. Naye mwe temulina wadde abayambi bammwe, mwesibye ku ggwanga. Kati gwe mukyala Kadaga okyanoonya ki? Kiki okyakolera Busoga ekipya kyotagikoleranga? Munnaffe Kapiteeni Mugula, kiki kyokyayagala okukolera abantu bewammwe kyekyakulema muvubuka? Ebibiina ekibiina mukite, mukirekere abantu abalala, osanga banaatuwonya obusibira mu bbwa, kuba mwe mwenna muni basibira mu bbwa, ate mwenna mwenna mutambulira ku ntoli za muntu omu. Tusaba eggwanga lyaffe mutute, mutusibye ebbanga eriwera, mutusibye ebbanga erimala, ekimala kimala. Nammwe abavubuka ba NRM, bwe mulaba omuntu eyeesimbyewo, waakiri bwe baba bataddewo okulonda akolulu mukoonoone, wandiikako. Bwe batadde Museveni nga obadde olonda akalulu koonoone, gwe wandiikawo linnya lya Babu, kuba Museveni aba aganye okwesimbawo. Bwe muba mulonda, mulonde vice president Babu. Gwe buli gwewa akakonge ogenda okulonda, wandiikako Babu, wandiikako Babu. Bajja kutegeera nti eggwanga libakooye, baagala kukyusa. Babu si ye mulungi ennyo, naye at least ko tukyuse ku mutwe, osanga anaabako ne vision ennungi, eggwanga lyaffe n'alitwala mu maaso. Mbasaba mwenna abavubuka ba NRM, ku mulundi guno mwekunge, tusindiikirize Nakyemalira. Nkimanyi nammwe temukyamwagala, naye olwokuba muli bawagizi, abamu bakitammwe be bajaasi, abamu muliyo lwa byanfuna, abamu muliyo lwaki, naye twekembere wamu tulabe nga tusindiikiriza bannakyemalira bave mu bibiina by'obufuzi, batambule bagende. Naawe aba DP Mawu, mbasaba naye mumusindiikirize agende, kuba naye byakoledde eggwanga tebiriiyo. Mwebale nnyo okumpuliriza.